club ya mkutimo ezichalimu mpaka za stani biki yugana kapu ezo makaguno elobu lubo mtendera ogwa timu kakamanyo mpaka zino buku atidua post club tawai enonga ya wangu lepaka zoma kukwede akaluka jisude ku Lugazi Stars FC ele Lugazi yegeo cha zomu pira guno ajati Aisha nalulu omu kuwateke sibe mpaka zina agamba omotende agunoga ya kuzanyibwa okufa ngena kuzo mwezi kumia munana okutuka ngena kuzo mwezi atumulumu omwezi guno chetu singo kweta aga HSO keru wako baino tuwe chisawe cha green timu ezo weziba angatezi ina chisawe cha green zinonye mu region ekisawe cha green twagala ekisawe nga cha green nga kitegeeza either ekisawe cho kino omuddo gonna oba kirina artificial turf ate team ya Bull FC ekulembede kimeza cha Uganda Premier League akaluka Kagisudde kusimba FC Express FC egina kuzanya Myda FC era cha fenga fufa kwe kongero gazi yo mpira era president wa FIFA chogedenga buli kiseera tutwala mpira mu bitundu byonna ne maka g'abantu kati bwe tubanga tutuusizza Stanbic Uganda Cup ku timu ebisatu n'omusobyo kitegeeza nti olugendo lwe twatandikako kampeni yaffe ya 2019 etandise okuvaamu ebibala timu yanga bezigenda okutuka ku mutendera guno yowala FC akaluka Kagisudde ku Kumi United Tawai Soccer Club egena kutunka na AS Vila Kyambogo FC etukana wakiso Giants ne mipira emirala kala temu mpaka eza club.